Zewa so Emmanuel, mujeba leko jemukora, tusinzira ku lifestyle kubanga tuliziganya namwe. Mugama mutya jemuli, n'obudde babumwe bali kubuwaayo, mbatumideko ne mbabuuzaako, ansubira muli bulungi. Kale, Rose Construction yabya kuzimba, abajja kuzimbira enju uyo, eberenga nnungi, kubira plani za mayumba n'ebirala. 0788847935. Kakati, Bobby Wine, avudeo ni yegana, ebya ulikise mwabitegeddeko. Waluwa mauli aga afurumienti, waluwa abahakinze website ya parliament, nebachusa, ebiwandiko vya His Excellency Bobby Wine. Ebiwandiko vya parliament, ibadi bigamati, Bobby Wine yazaliwa lukumu luenda, chinana mwebili. Waluwa yagenze na abichusa, omwaka na agufula lukumu luenda, chinana. Bobby Wine avudeo na atabuka nyo, na gamba yeu nyerea kubide IT department ya parliament. Ajibuze ani oyo eya chusiza ebiwandiko bya Bobby Wine nga ye nga Bobby Wine tanaba kusaba ko parliament kubichusa. Bobby Wine insistinga agamati yazali ba 1982 so si 1988 nga so si 1988 nga bwe babirumirize na kuzino jukira Bobby Wine nobuzubune ebiwandiko bya byobuzalebwe omukulu mabirizi yabitinkula nga biraga nti yazali ba 1988 so si 82 nga bwatugamba kiba kitegeeza ine myaka ana na ye walotalo olumulumanyi olw'amaanyi olugenda maaso olumaze wikisinga bbiri ono omukulu looya mabirizi oyo atabuse ekintu takiri bulungi so unfortunately all of a sudden twagenze okulaba nga ate Bobby Wine ebiwandiko ebikyuse okuva mu archives za parliament ko Bobby Wine what the hell nze sisobola kubanga nazaliwa 1988 ndi wa 82 era bwatyo yasabye parliament n'agidumira mangu parliament emunyonyo mbwangu ani ya haki ze system ya parliament okukyusa ebiwandiiko bye kubanga road of reference lubiriza nti atalabe kajabada bye hacking de ani nava ono agamba nedda siso abye hacking ya agamba era akiremera kagamba nti ye nga Bobby Wine yazali bali 1982 so si 1988 era agamba nti ensonga zonna ezibadde nga ziyitingana mawulire ez'okumusibako emyaka n'ebirala ajja kufaafaga nazo era ajja kuvaayo very soon as addressing eko anyonyole about his buzali over his date of birth. So bwe kutebegula ensonga za Bobby zikyatabye akasajja kamabirizi kakyamulemeddeko bubi nnyo akagamba muganda wange toti tujja kufigibwa bayaye balimba myaka. So anyway, that is the issue concerning Bobby Wine's issue. Katusabe tulabe ate binadirira samuya tulabe nga jibana abisoti nga Bobby Wine nenkambye oba banasobola kubanga ekituba kitereeza very soon as early as possible ngembe na wakutaba jukida aliku yateka kuvuganya kuwa president. So mabirizi ya gamba lisusa kufuge wa mtu ngono yalimbe emyaka you know abadde nga mutabukide kuchapu kusoma kwe niyo kusoma kuliko kulisote dika tuli kuchapu myaka chechiri mkubonya abonya abantu ze wasemanu mwebali nyoku wanga mtu gobelida.